Abooluganda Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Olunaku lwaleero lwa ssanyu mu mitima gyaffe. Tuzze okwebaza Katonda kulwa ebyo bikulu by'atukoledde. Kansooke mpe mukyala wange, mukyala Katende abeeko kyayogera. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Njagala okwebaza Mukama. Tuzze wano okwebaza Mukama ku lw'obulungi bw'atutuusizzaako. Njagala okwebaza Mukama olw'okumpa obufumbo obutukuvu. Nebaza Mukama olw'okunkolera okwanjula okw'ekitiibwa n'ansobozesa okusanyusa abazadde bange. Era nyongera n'okwebaza Mukama olw'okumpa omwami omulungi n'anfuula mukyala Katende. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama. Amiina nnyo. Olunaku lwali twagala okwebaza Katonda. Mu kusooka byonna njagala okusooka okwebaza Katonda ku lw'obulamu bwange. Mukama yandeeta mu kifo kino nga ndindiga nga ggwe bwakuleese. Kumva yalina pulaani ennene yali esinga. Nebaza Katonda yandeeta mu kifo kino nga nkooye nga ggwe bw'okooye, ng'olina nga nina ebibuuzo bingi mu mutima gwange nga ggwe bw'obirina. Ne bwe natuuka mu kifo kino, Mukama n'aŋŋamba nnyingire obukebezi ntandike omuweereza mu ushering mu kifo kino. Olw'okugonda mu mutima gwange kyali kizibu nnyo. Naye Mukama n'aŋŋamba nti beera omwesigwa gye ndi, nja kweraga obwesigwa bwange gy'oli. Nebaza Katonda n'ampa ekisa okubeera omwesigwa mu maaso ge. N'agenda nga nnyongerako ekisa mu buweereza, n'agenda nga nkuza. Nebaza Katonda n'akozesa Mami Justin Mugerwa, n'anonda mu bakebezi ne mu departments endala, n'abaako woofiisi gye yanneesigisa wamu ne Daddy. Ne banneesigisa woofiisi eyo okubaako emirimu gye nzirukanya. Wakati mu bwesigo obwo, Madamu ono mwe yajjira. Yali tali kuno ng'ali Bulaaya gy'asomera, naye ng'ajja mu woofiisi n'ambuuzaako n'agenda. Nga obulaba mwana wa musumba azze kubuuzaako, anyway n'omuleka n'agenda. Naye n'abeera mukwano gwange ng'alina ebintu by'ambuuzaako, n'ajja n'akubuuza ku kino okimuddamu n'agenda. Naye lumu Daddy n'ayita conference y'abasingo abalenzi. Ne tujja mu conference eyo, omulundi gwe yakomawo yasanga nyambadde amafuta. Yagenda okukomawo yasanga nyambadde amafuta. Naye ntandika owuliriza ebigambo bye yayogeranga, ne ŋŋamba mukyala ono alina munno ku magezi. Ng'ate ndaba omukyala atya Katonda, ng'ate mulungi. Ng'ate mukkakamu, like the opposite. Nga mukkakamu nnyo mutima gwe. Ne ŋŋamba wano nno wali bawegezi. Nebaza Katonda olw'okuba twali tusomeseddwa n'okuyigirizibwa mu kifo kino. Nesooka ne neebuuzaamu ebibuuzo. Ne ŋŋamba Mukama y'omuntu mwagadde, naye ate gwe oteesaawo ki awo? Nebaza Katonda n'akoonamu sitampu. Ne ŋŋamba Mukama oba oyogedde. Nebaza Katonda ne mugamba Mukama oba oyogedde, gwe kyoyogedde kiraba omukisa, ate ekigambo kya Mukama tekiziyizibwa. Nebaza Katonda mu process yonna. Ne ntuuka ekiseera ne mugamba ekigambo, n'aŋŋamba kakirowoozeeko. After some good period of time n'akiddamu n'aŋŋamba yes, we can go on. Nebaza Katonda ne tutambula naye. I think twasooka ne tutambula Secret Courtship yali ya myezi 5. Ne tutuuka ku ddaala ery'okwagala okugamba abazadde. Ne ŋŋamba Omwoyo Omutukuvu, kubanga gwe yayogera, ekigambo kyo jja kirabirira. Kubanga Daddy yennyini yatusomesa enjiri. Nga Mukama emitima gy'abakabaka giri mu mikono gyo. Olw'ekisa kya Mukama, mu kuyita mu kusaba n'obumalirivu n'okwewaayo, Mukama n'agonza emitima gy'abazadde ne banneesigisa muwala waabwe.
Nebaza Katonda kubanga nze mulenzi yasooka okukola okwanjula n'embaga mu nnyumba ya kitange. Bwe nali ndokosa waffe si balokole nagamba Mukama mu luggya lwa kitange nviiriddemu mu nsonyi naye olunaku lumu nteeka okuzzaayo ekitiibwa kyo obanga ggwe Katonda. Naye nebaza Katonda yansobozesa ne nzizaayo ekitiibwa kye ne balaba ku bulungi bwa Katonda ne balaba ku binene Katonda byakola. Kubanga tegaali maanyi gange naye olw'ekisa kya Katonda Mukama ne njukira ekigambo kye yaŋŋamba tigenda kweraga obwesigwa bwange gy'oli. Nebaza Katonda abadde mwesigwa, yampa omukyala omulungi, yampa omukyala omukkakkamu, yampa omukyala antegeera. Njogera ekindeko ekimu. Nebaza Katonda olw'ekyo. Nebaza Katonda ku lw'abantu mwenna abasobola okuyimirira naffe mu prosesi y'emikolo gyaffe. Nebaza Katonda nze ne komiti yange n'abala basigaddeyo baayimirira nnyo. They pushed on until the success. Nebaza Katonda olw'ekyo. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Wabula abagole tubategedde kale ddiza ekitiibwa Katonda, ddiza ekitiibwa Katonda. Katonda oyo tasosola mu bantu naawe oli walumu n'owa obujulizi bwe bumu ne weebaza Mukama Katonda. Yimusa eddoboozi lyo mu bigambo byo Katonda byasinga okwagala okusinga omuyimbira. Ayagala amanye ebiva ku mutima gwo ddala ddala. Katonda omussaamu ekitiibwa okankana mu maaso ge oba onyumirwa bunyumirwa music. Sooka owulire ebigambo ebipya ku mulamu bwo ebigulumiza Katonda. Omutima gwo nga tegugulumiza bizibu, tegugulumiza nnaku, tegugulumiza amabanja g'olina, tegugulumiza bizibu by'olina, kugulumiza Katonda ajjawo ebizibu. Bw'otuuka mu maaso ga minisita todda mu kukaaba, wabula olaba bunene bwe, olaba ssente z'alina, olaba ekitiibwa ky'alina, n'otandika okumwesiga nti agenda kuyamba. Ne kaakati oli maaso ga Mukama Katonda sooka olaba obunene bwe, leka kulaba bunene bwa bizibu. Laba amaanyi ge, laba obukulu bwe. Bw'omunyooma, when you despise him, bw'omunyooma takola, wabula laba obunene bwa Mukama Katonda n'amaanyi ge. Dawudi teyalaba bunene bwa Goliyaasi, laba bunene bwa Mukama. Musitule waggulu musinze Mukama Katonda waffe. Oli wa kitiibwa, ayi Mukama osaanidde ekitange. Olina okwagala kungi, otulumirwa, otufaako nnyo era otulabirira. Teri atwagala nga ggwe Mukama, teri atufaako nga ggwe Mukama Katonda waffe, teri atumanyi nga ggwe bw'otumanyi. You have complete knowledge of us. Buli muntu Mukama omanyi, n'enviiri z'alina ku mutwe ozimanyi, n'ebinaamutuukako enkya obimanyi, n'ebirimutuukako emyaka 5 mu maaso obimanyi. Teri Katonda alina amagezi agafaanana bwe gatyo. Abantu tuli obukadde n'obukadde mu nsi, billions and billions of people, naye buli muntu omanyi kyalowooza, buli muntu omanyi kyanaalya, buli muntu omanyi kyanaakwera. Nga tulina omukisa okuba ne Katonda afaanana bw'atyo Mukama. Oh, Jesus Lord, Jesus Lord, Jesus Lord. Paka owulire ng'ofunye okubeerawo kwe. Mukwano gwange mukusiiba oteeka okufuna okubeera kwa Mukama Katonda. Tosiiba kufuna bintu, osiiba kufuna kubeera kwa Mukama akola ebintu, agaba ebintu.